Osobola okuggya emiti egyo namulonge namulonge bano ne ba auto growers ga namulonge wekola ensigo ennungi ey'embala erina abeeyita ba auto growers abantu abagyetolodde awo nebawa nti mumusimbe kati ku auto growers abo kwomujja nze nga nziwa jjuzi nali njagalayo emiti gya muogo ensawo za muogo gye nalaga eyo nange ba auto growers so bwekityo bwe kibeera gestation period wa muwogo akulira bbanga ki muwogo asinzira si yenna nti ali kyekimu waliwo muwogo akulira emyezi mukaaga naye oyo ekibi kyetawangaala nnyo mu ttaka a olina okuba nti wanaatuukira akatale weekali tugendeku waliwo ow'emyezi omwenda 9 months oyo naye era tawangaala nnyo ate waliwo n'ow'omwaka ogumu waliwo n'ow'emyaka ebiri naye ogumu asobola okuwangala mpaka ku ebiri ate emyaka ebiri asobola otuuka ku esatu ng'ali awo nze for my case nnyina muwogo gwe nasimba mu May 2018 ne kaakati aliibwa ate waali so kintu ekiri awo nti food security ebeerawo then akatale muwogo asobola okutundibwa nga muto olulatha nga mubisi kubasiika eba fryers mwena gye muyita eyo matawuni wawawa yonna gye wayita gyewakulya ne gyomanyi yonna abantu basiika muwogo waliwo bano aba pork joints bano abagenda ku kikalaayi bampaji balino banaabo mutuufu nga yagenze ku kikalaayi ne kubulako muwogo akasolo kali tekatambula bunyi basaze saze ennyaanya bataddeko kabeji ekiba kiddako awo aba muwogo so awo nawo akatale weekali kanene nnyo kaba katambula bulungi nnyo abatoni nnyira bamufumba akatogo noza mukimanyi entogo eyo mugimanyi entogo ya muwogo ng'ewooma eyo nga basanze abantu abamanyi egifumba aba restaurant waliwo ne bano abamulenga emirengo ne bano abasuubula emmere ki ne bano bennyini abasuubula emmere eyaabo ate waliwo n'abaalinga basuubula bo nga bwe baagala baagala muwogo watandikiramu eka 2 ku ddaagulo lwaki bo bamukubamu obuwunga obukola nga animal feeds oba emmere y'ebisolo muwogo asobola okwongerwako omutindo n'omutunda nga gwomwongeddeko omutindo otya omusala asala mutere ne mugenda n'owakubamu obuwunga gunotunda buwunga obuwunga bwa muwogo lwomwagala nnyo naddala mubitundu ebyo bya West Nile kintu bakikola nnyo era kino oba tuyogedde kipya tegaba mawulire mapya gano kaakati ekirala muwogo asobola okukolebwamu akatale ke kali nnyo mu mmere y'ebisolo abamu bamuwatako ebikuta ne babikaza ne bagenda ne babikubamu obuwunga ebiwunga obwo bulungi nnyo nnyo obw'ebikuta obwo bulungi nnyo nnyo ku bisolo n'ebinyonyi kuba buli rich in zinc tugende ku nsimba muwogo bamusimba mate nabagambye bya muwogo tebirwa wala tebirwawo byo muwogo kyandibadde ky'amagezi nnyo nosooka n'okabalawo genda omusimba that is ng'osimbye muwogo ali komaasho okusobola okusobozesa okuba nti emirandi yagitambulira mu ttaka nabagambye ewantu weba wakabadde emirandi yagyegazaanya kuba tewabaawo that kind of gye baita hard pan oba ekyo kitaka kyo kireya ky'okungula ekigana amazzi okuyingirayo so kati ne ku muwogo olina okukola ki olina okuki oba oyagala oba toyagala olina okukola ki olina okukabalawo tugende ku bw'omala okukabalawo basime ebinnya basime ebinnya futi 3 ku 3 oyo abeera aliko maaso futi 3 ku 3 okuva ku kinnya futi 3 okuva ku line line by line low by low column by column so omala okutema teekamuko ku bigimusambula bakalimbwe oba busa that is singa ettaka teriba ddungi naye ettaka eriba ddungi ne bwotateekamu nga te tugenda muki mukiddirira
Bw'omala okusima ebinnya ebyo, teekamu ebigimusa. Teekamu ku bigimusa. Then siteekamu siteemu oba teekamu omuti gwa muwogo obikkawo n'ettaka. Otambula ogenda. Ajja kubeeramu akule yekka. Bw'onaabamu akayimusa, ajja kuba emirandiro, ajja kwewuunya. Bw'amala okumera, omulaba ameze, mufuuyire ko eddagala lyaki, mufuuyire ko ekigimusa eky'ebikoola. Si buli kigimusa kya bikoola nti kikola waniini. Ono tulinawo ko gwe bayita kasava food, bamuyita micro food kasava tapioka. Kyekirungo ekyo kye tukifuuyira ku muwogo, n'agejja n'anyirira. Si nno na kya bbeeyi nnyo oba nti kyamaanyi nnyo oba kitiisa, naye okifuuyirako mirundi ebiri, mirundi ebiri mu mwezi okumala emyezi ebiri, those are four times. Awo n'okitya ojja kuba omuwadde boost nnene nnyo muwogo. So yembeera bwetyo bwetukola tya bwetuba. Awo amaze okumera, then mwesonyiwe, beera ng'omulimira bulimizi. Tugende ku maintenance law, omulabirira otya? Muwogo ogenda kumulabirira otya osobole okuba nti olinamu ekyamakulu kyoyinza okugyamu. Kusooka kwa byonna mulina okuba nti muli muddo. Omuddo ogwo guba muzibu nnyo, tolina ogugwa ng'ogulekamu n'akamu. Gujja kumunywa aleme kulya ku speed gy'omwagaliramu. Then bw'ovaawo tugende ku osobola okumusaayira slashing n'okwata ejjambiya oba oluso, ejjambiya n'oluso n'oteekamuko anything ekiyinza okusaawa. Omuddo ogwo eguvunda ate guzaawo obugimu wali eri oba okoze oba ogutadde ddagala. So guteekawo ki? Guteekawo obugimu awo oba ofuuyidde. So tofuuyira mu nnimiro ya muwogo na ddagala lino lifuuyiramu dda. Muwogo wajja kuvunda ate si kirungi, oba oteeka obutwa mu mmere eyo. Ate nga naawe ojja giryako, oba oteeka obutwa mu ki? Mu mmere buli lw'ofuuyiramu n'eddagala ly'omuddo. Maintenance ndaba ngeri gy'olina okulabirira mu muwogo wo. Waliwo okumenyako obutabitabi obumeze nga bungi, oba gino emiti egiva mu ttaka togikkiriza kuba omuntu oba akola ekibiya kya muwogo. Kyolina okola muwogo waaba ameze ng'omulaba atuuse nga mu bbanga, anatya okutuukako nga wano mukimuvivi. Mumenyemu obutabi bwonna obuli excessive, olekeko amatabi abiri ku buli kikolo. Wano abasinga webakolera ensobi, bonna lekako amatabi amangi gajja kopitingira emmere. Ogera okusima bu muwogo nga bonna bulinga ki? Bulinga engalo. Nooza buli omu akiwulidde ekyo. Mulekako ettabi limu oba abiri, nze ndekako limu naye ne likuba muwogo. Nga ne mba abantu babiri ekikolo, temusobola kola ki? Temusobola kukiggya ku ttaka. So olekako ekikolo kimu oba ekiti kimu oba bibiri. So okwewala okusakaatira buli lwasakaatira awo naafuna ekisiikirize tabala. Then regular scouting, beera ng'olambula muwogo oyo okulaba talimu muddo, ebiti tebizzeemu kusakaatira, ebyo byonna. Then tewaliwo nnyo kirala kibeerawo ku muwogo nti ate bannaye. Naye n'osanga omuntu ng'akaayanira akawunga ka gavumenti olw'okuba yalimu okusimba muwogo, ntegeeza oyo yalina wamusimba. So then awo ekiba kiddirira, bw'atuuka ekiseera kikuba kungula n'okola otya? N'otunda oba n'ogenda n'olya. Naye nga muwogo w'emyezi omukaaga ku myezi etaano oba osobola okuba ng'omulya.
mogo omwaka ku myaka ku myezi 9 oba olina okuba osobola okulyako mwogo w'omwaka ku myezi 10-11 oba olyako. Wegamba essubi libadde nennyo, essubi mu butuufu libadde nennyo era obulamu buba butambula nga bwe okutambula. Essubi libadde nennyo era oba togamba nti ojja kufa njala. So ye embeera ekola etya ebaawo. Ndowooza olwaleero omusomo gaffe tugukomyawo. Next week we have to finish up this what this kind of stuff. Kino kyetulina okukimaliriza wiiki ejja. Kale mugira mubaayo ate ka tugendeko okugafudde mu butale.